Kitalo ekituuse ate mu nkambi y'ekibiina ekya NUP omulala naye amaze n'afa. Ku PROJOURN media ompya nagamba tewerabira osubscribinga era okujjukiza Accra Construction ate mwatu webali okubanga ensonga zo zonna ez'ebyokuzimba bazikolerako bulungi nnyo. Akalango ojja kuba okalaba mu maasaawo. Naye mawulire gaffe ag'essaawo zino mawulire ga nnaku nnyo mu nkambi ey'ekibiina ekya NUP oluvannyuma ate olwa Jajja NUP okubanga yatu vudde ku maaso. Era nga okusinziira ku post ey'omukulu Bobi Wine yavuddeyo naye nga atakikkiriza nti Mzee William Byarugaba era ng'ono bamukazaako erya Jajja NUP era nga ono yadde asavinga nga akulira bayite abakulu oba ba elders mu kibiina ekya NUP ate kyaddaaki azze abatolinga obulwadde obwa kkookolo oba obwa kansa era nga abadde wali mu Boston Medical Hospital mu ggwanga erya Amerika era abadde musajja w'amaanyi nnyo era nga yeewaayo okulwanyisa nakyemalira n'okuyamba ekibiina kya NUP okubaako bwe kituuka. Naye Bmbi tasobodde kubanga alutonda era Bobi Wine n'agamba deepest condolences eri mukyala we n'abaana kotadde n'ab'emikwano era n'agamba mehiso rest in internal peace. So ye Jajja NUP eyatuvudde ku maaso naye nga ku PROJOURN media omupya tewerabira okusubscribinga ate netweyongerayo. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba pulani za buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kosa n'okusima enzizi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esimu, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya, nye noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Accra Construction Services Limited, Zimba, Uganda.